Okusinziira ku kiwandiiko ekyafulumizibwa Ssentebe wa FDC Wasswa Biriggwa gye buvuddeko, Olukiiko ttabamiruka lw'ekibiina lulina okutuula nga 19 omwezi ogw'omwenda. Ekiwandiiko era kirambika nti ekimu ku bigendererwa bya ttabamiruka ono kwe kugonjoola okwerumaaluma okuli mu kibiina mu kiseera kino. Kyokka okusinziira ku amyuka omwogezi w'ekibiina John Kikonyogo, ttabamiruka ono tamanyiddwa bakulu mu kibiina kubanga Biriggwa talina gwe yeebuuzako ku nsonga eno. Akalamu kateekeddwayo nga sekuritale jeno tebannamubuulirako nti baagala kuteekayo akalanga ako. Kati awo kizibu wala nti n'olukiiko ne lwa gye luli ani anaabeera omuwandiisi waalwo. Tweziyala jeno teyategeezeddwako nti waliwo olukiiko bwe luti mu butongole. Olukiiko lunaabaayo ani anaaluteeka mu ssente, ssente onooziggyawo. Kikonyogo era agamba nti olukiiko luno terusobola kugonjoola kwerumaluma mu kibiina kubanga lw'abantu bangi ddala. Chairman walaba yate ekirala ate bw'osalawo n'ogamba nti ate nvudde ku 2-5 kati mpite 12 ate nzize mu nsonga zino ezimu zo 2-5 zasobola kumala n'omusawo zasobola kumala oba oyinza okuleetera part-time bomb gy'otamanyi. Waliwo n'ekiwandiiko ekirala ekyafulumidde mu mpapula z'amawulire nga Ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu FDC Boniface Tebalina bamwenda ayita ttabamiruka nga 6 omwezi ogw'ekkumi okulonda bammemba b'olukiiko olw'oku ntikko luyite National Executive Committee. Kikonyogo agamba nti bino byonna byongera kubuzaabuza bammemba b'ekibiina kale ng'abakulu balina okutuula balabe nti bayita olukiiko lumu. Enkiiko ze zibadde mawulire bammemba baffe bazitaddeyo ne paati yazitaddeyo. Tukyalina obudde okutuula ebimu ne tubijja mu mawulire ne tugenda ebintu ebitwala paati maaso. Bwe tuba tugaanye kikola ffe tuba tuziise paati yaffe tetunenyanga muntu mulala yenna. Kikonyogo agamba nti endooli teziri mu kibiina zongera okubaswaza buli olukya era nga zirina okukomekkerezebwa. Abamu ku ffe tetuli balungi mu kuvuma kyova tubadde tusiise ebbanga ddene. N'oli avuma munne abakulembeze bonna ne tubayisaamu amaaso. Otuuka n'ekiseera nga n'omukulembeze gw'oyinza okuteeka oto kyamulaba kuba buli omu bamumazeemu ekitiibwa. Embeera eno eyongera okwoleka nti ekibiina kyeyabuluzaamu wakati w'ebiwayi ekyasabawandiisi Naithanandala Mafabi mpozi n'ekyasemujunganda era ng'ekirindiriddwa ku kulaba engeri gye banaakwataganamu okusobola okutwala ekibiina mu maaso. Jumakiriya, NTV Akawungeezi.